Naye nabo bawansolo tebasooka kukkiririzawo nti amaka gaali gafuuse gaabwe. Mu ssunga eritagambika, baasooka ne beetooloola ekibanja kyonna nga balinga abalabirira ddala nti tetukyali tekukyali kintu kyonna kiyitibwa muntu. Eyo gye baava ne batandika okugendanga nga bekkaanya buli kalonda yenna akwata ku muntu mpozzi n'okumweggyako. Baasookera mu kisenge kya Jones mwe yasibirangako ebyuma. Ebyuma byonna ne babimenyaamenya. Obwambe n'ebiso mukama waabwe bye yakozesanga okubalaawa n'okubatta ne babinyugunya mu luzzi n'ebirala byonna ne babiteekako enkoomi. Sinobboolo n'ayokya na buli kawuzi konna ke baasibanga ku ndogoyi nga zigenda mu butale mbu zirabike bulungi. Buno bwonna obuwuzi era bye bintu ebitujjukiza omuntu n'obufuzi bwe obw'obumbula, bw'atyo bwe yayogera. Shere kyava abagamba nti bawansolo ffenna tewali ateekwa kwambala lugoye. Ekyo yakyogera bawulira. Kale bw'atyo Sinoboolo bwe yawulikika ng'akyomera banne. Ne Bookisa bwe yawulira bino n'anona enkoofiira ey'omukeeka gye yateranga okwetikkira ku mutwe mu kyeya mpozzi okwewonya kawawa nayo n'agisuula mu nkoomi. Nkugambye okutemya n'okuzibula nga bawansolo bamaze okweggyako buli kalonda yenna abajjukiza omuntu. Napoleon kyava abakulembera n'abatwala mu kiwowongole kyabwe eyo gye yabagabulira ekijjulo kye baali tebalyangako kasooka lubanga lwa mmindi. Olaba bawambwa nabo baalya n'okutereka ne baterekako. Kale olwamala ekyeggulo nga bakwolweba luyimba lwabwe era baaluddiramu wamu emirundi 7 mirambirira. Awo nno nga balyoka bagenda gye basula. Buli omu olwagwawo ng'atandika kuyira era bonna beebakanga abafudde. Naye mwana wange era baazuukuka nga bulijjo. Buli omu n'atandika okujjukira ebyabaddewo. Tebaalwa nga bagenda ku ttale. Naye baali bagenda ne bayimirirako ku kagulumu akaali awo mu nnimiro ne beetoolooza amaaso ddala nga buli kye balaba kyabwe. Ate essanyu ne libabugaana buto. Babuusebuuseemu awo, beevulungudde awo mu muddo, bakomberedde omusulo, basambagadde, bakangaladde, leero naakunyumiza ki era naaleka ki? Ate olwo ne bafunya ne baddayo ku nnyumba era ne bayimirira awo nga beewuunya okulaba nti buli kintu kyali kyabwe. Oluvannyumako Sinobboolo ne Napooliyani ne basamba oluggi olwayingira mu nju ya Jones ne bagguka buli wansolo. Oluggi bwe lwagguka buli wansolo n'ayingira. Bonna baasimba lwa kasota okuyingira. Ha! Naye mukama wange bye baalaba mu nju tebirojjeka. Baatambula ku bunkenke ne beesogga buli kisenge ate kasirise. Naye kata baleme okukkiriza amaaso gaabwe bye gaali galaba. Ebitanda ebya vvono, emifaliso egya kinyama amalabirwamu, entebe eyakolebwa mu bwoya bw'endogoyi, ebiwembe, ebifaananyi by'abafuzi abaatiikirivu nno. Baava mu kutunula ne bawuniikirira, naye baba bafuluma bagenda okulaba ng'omu ku bannaabwe taliiwo. Oyo nno ye yali Mmole. Ye yali yeesigalidde eri ng'akyegeza muzimu ku ngoye ezaali eza mugole wa Mwami Jones. Eno nno nga bwe yeeraba ne mu ndabirwamu. Bawansolo banne kale baamunoonya bukubirire era ne bamunenya nnyo. Baamufulumya kirinnya mutikka. Okuggyako mpozzi ekidomola ky'omwenge bokisa kye yasamba ne kiyiika eri, bawansolo tebaakwata ku kintu kya mu nnyumba kyonna. Bassa kimu nga nkuyege nti ennyumba esigale nga bwe yali n'ebigirimu byonna. Bawansolo abaliddewo mu mirembe egirijja basobole okwerolera. Era bakkiriziganya nti tewali wansolo n'omu ateekwa kwebaka mu nju eyo. Ekyenkya bawansolo bonna baakikwatira wamu era nga bakimaze Sinobboolo ne Napoleon baabayita ne babafalaasira nti basseruganda kati obunyonyi buubuno bukaaba bukaabi era olunaku tutandika lutandike. Olwaleero lulinga lwe lutandika amakungula g'amaanyi gaffe. Kyokka waliwo ensonga gye tuteekwa okusookerako. Awo nno yabategeereza nti bo abalala bwe babadde beebase, bo bawambizi babadde beeyigiriza okusoma n'okuwandiika. Era kyeyava akulembera bawansolo bonna n'abatwala awali ekyapa ekyaliko erinnya ly'ekibanja mu biseera bya Mwami Jones. Kale Napoleon ye yali asingako bawambizi banne okumanya okuwandiika, n'asangulako ebiwandiiko ebyaliko n'azzaako ebipya nga bisoma nti amaka g'abawansolo, era eryo lye lyali ligenda okubeera ddala erinnya ly'ekibanja ekyo. Bakagezi munnyo bano bawambizi kwe kutegeeza bawansolo bannaabwe nti amaka gaabwe gano gaali gajja kuddukanyizibwa ku mateeka amakulu 7. Etteeka erisooka, buli kiramu kyonna ekirina amagulu abiri kiba mulabe eri bawansolo. Eryokubiri nti naye ekirina amagulu ana oba ebiwawaatiro oyo aba sseruganda wawu. Etteeka eriddako ligamba nti tewali wansolo ateekwa kwambala ngoye. Eryokuna, tewali wansolo yenna ateeka kwebaka ku kitanda. Eryokutaano, tewali wansolo yenna ateekwa kunywa mwenge. N'eryomukaaga, tewali wansolo yenna ateekwa kutta oba yadde ne bwe kiba kiki okukijjanya munne. Ate netteeka erisembayo, bawansolo baali bonna benkanankana mu ngeri yonna. Amateeka gano gawandiikibwa bulungi, mpozzi okuggyako ekigambo kutta kye baawandiika nga kuta, kye kyokka ekyasobamu. Era amateeka gano bawansolo bonna baagakkiriza bulungi. Mu butuufu n'abamu ku bo abaali abakalabakkalaba baatandika ssebo n'okugasukula mu mutwe gwabwe. Olwamala ebyo, Sinobboolo n'agamba banne nti, Basseruganda, kati bino nga bwe biwedde, ffenna enkya tuteekwa kubukeereza nkokola tutandike okukola. Naye tetujja kwewa bbeetu ery'okwerwisalwisa nga Jones n'abasajja bwe bwe babadde bakola. Yali akyabafalaasira, ente 3 ne ziŋoŋera kimu. Zaŋoŋa ng'eziri mu bulumi, era nga ddala bwe zaali, kubanga zaali tezinnakamwa era ng'ebibeere byazo bijjula kwabika. Bakagezi munnyo bawambizi baatandika okukama, era baakamira ddala obulobo 4 obujjudde beddu, amata nga galiko n'olububi. Era bawansolo abamu baatandika okuyiika amalusu nga beebuuza n'okwebuuza nti, bannange, gano gonna amata gagenda kudda wa? Ko Napoleon nti, ebyo tebibakwatako mmwe, mwe mulowooze bulowooza ku mirimu gyammwe era mubulewo kati kati, nze naabagobereredda. Munnange ne bawansolo tebaanyega nga balaba lidda mu nnimiro nga bakakkalabya mirimu. Naye kyababuukako kubanga baagenda okuva mu nnimiro batunule we baalese amata nga lya mpiki. Tuula tusome mwoli essuula ey'okubiri ekomyawo ey'akatabo kano amaka g'abawansolo. Tujja kusoma ey'okusatu bwe tunaddamu okusisinkana. Kakyusibwa okuddizibwa mu lulimi Oluganda ku Lannima Kalinda. Nange we mbasiibulidde wano. Ssaabasajja Kabaka awangaale.